Eno story jenkuletede ekwata ku Eddy Kenzo ne Lydia Jasmine. Mwandulira nti Esawa Yona bano ekintu bakikoze official. Eddy Kenzo ne Lydia Jasmine. Emabega kwao mujukira bulungi oluvanyuma lwa Eddy Kenzo okuseparatinga ne Rema Namakula. Bana Uganda abasinga na dala ba fan ba music wafe wa Uganda bava ne bagamba nti Lydia Jasmine yomu ku bantu abaletedde Eddy Kenzo ne Rema Namakula okuseparatinga. Uleso nganti mubisere vyo, Eddy Kenzo ya separating ane Rema Namakula, Lydia Jasmine, tuwa balabanga nyomu bufunga, badine Eddy Kenzo, bahavinga fan, bachiri nzemu, ngate bache ya gala ane Rema Namakula. Abantu nebasubiriza nti, yesonga lwachi obufumbo bwawe bwakomawo ane Rema Namakula, oba Eddy Kenzo ane Rema Namakula. Wabula, away from that, twali tuli yao, atene tulira, amaulira amalanga nga gala ganti Eddy Kenzo afunye omugole nga bwekimanyi bulungi nti oluvanyuma lwa Rema Namakula okugenda bafani ba Eddy Kenzo bali awo nga bamubanja mugole nga bagamba nti Eddy Kenzo omugole aliwa era naye yayimba akayimba nga kagamba nti tulinze mugole era bali twali tuli awo ne tulira nti Eddy Kenzo finally afunye omugole era mwana muwala ono bamuyita Belinda Myra era abantu ne bagamba nti omukazi alina lubuto lwa Eddy Kenzo wabula ebyo byonna tetumanyi je byagwera kati bana Uganda ne basigalawo nga tebamanyi kigenda mu maaso mu bulamu bwa Eddy Kenzo mu love life ye wabula esawa zino ekiri ku ground nga bwagambye nti tugenda kuba twogera ku Eddy Kenzo ne Lydia Jasmine. Lydia Jasmine agamba nti bana Uganda basinga bade bakimanyi nti ye ne Eddy Kenzo be datinga oba bali be datinzeko oba bali be yagaddeko agamba nti ekyo si kitufu. Yaga mati abadde mukwano gwa Eddy Kenzo nga bwekimanyi bulungi nti bonna bayimbi nayaga mati bannayuganda kyebasuubira nti kyekyo si kituufu wabula Lydia Jasmine avuddeyo n'ayogera mu interview naga mati singa Eddy Kenzo amwapproachinga n'amusaba okubeera mukyala we agamba nti abajja kukkiriza agamba nti tewakinza gaana ye okugaana Eddy Kenzo kubanga agamanti ye ayagala omusajja nga ategera music atenga amanyi agazanyuka music era agamanti Eddy Kenzo yomuku basajja abategera music ngabo kimanyi bulungi nti Eddy Kenzo yomuku ba artist abamanyi betulina wano mu Africa yomusajja ina BET aina international awards nyingi era agamanti zezimu kusonga ye zezimu kusonga za focusinga ku babanonya omusajja era agamanti singa Eddy Kenzo am approachinga ye taina buzibu bonna ye mwana muwala Lydia Jasmine era Lydia Jasmine yonu yomuku bayimbi betuina abalunji bana bawala abalunji betuina wano music industry ate abaina edobozi erye tabu era ina nakayimba ke sofa esawa zinaka trending kapesa bwe bimu kubuyimba obuli ku airplay avudeyo na gamanti Eddy Kenzo sirina buzibu boboze zesina tabu yona wabula bana Uganda boche wade baloza nti ye ne Eddy Kenzo bade be ya galanga bali yo munkukutu agamanti just Eddy Kenzo bloodwe bonaba yimbi olusi besa nganga bali kushow yemu ne banyumyamu ngaba yimbi wabula bana Uganda mwe mbalaba ne mba sportinga ne mba kubo bufananyi amaole ne gatambula ngagala ganti bana babi be ya galaga agamanti sibwe chiri. Wabula te chotaina kwera bila Lydia Jasmine tuze tumuulirako ebibozi bozi bingi emabega kwa utaulira nti yali yeyagala ne Fix for Maker ne bakolana kayimba bingi tetumanyije byagwera ate away from that ne tulira nti Lydia Jasmine yeyagala ne Grenade tetumanyi era nayo babyagwera wa era amauli agabadde ku ground sofa galaga nti Lydia Jasmine ono ne manager we Ronnie Mulindwa era nabo beyagala naye tebagala kiraga mu public nti bede tinga. So Jasmine naye abadde aze ngebintu ebimutambulira bulungi mu bintu bya relationship naye kiraga nti ali single ate ali ready okukiriza Eddy Kenzo singa Eddy Kenzo abera interested mu kumufula omukyala we cheche echiriwo na inga atova ko kumukutu The Buzz UG with the number one edutainment channel boba tuna ba subscribinga onyigene ukadeka notification wabula side ya Eddy Kenzo ye tetuna ba kumufuna bulungi twagala tufune ne Eddy Kenzo tuulire chicha commentinga kubino Lydia Jasmine byayogedde wabula gwecho ino kumanya nti we kumira kumukutu The Buzz UG tova ko.